created by South Africans here. So I want to call upon my brother, the Honorable who is leading this, and the other Ugandans who might be thinking like him, that it does not pay us individually and as a nation to fight people who are employing us here, people who are giving us services here. We all condemn what is happening in South Africa, but at least we should seek not to be like them. That is my humble appeal. And to the South Africans, I think the issues they have to fight are not fellow Africans who have migrated to South Africa. They should seek to correct the mistakes that were created by apartheid. For example, a population of just 7.3 owns 60 to 70% of the country's economy. And that is where the problem comes from, that most of the land is still in the hands of the whites. Most of the jobs are still in the hands of the whites. The jobs have not been taken by migrants. They have been taken by their fellow South Africans of a different race. And as they agreed to live together, they should also learn to work together to solve the imbalances that were created by apartheid, instead of turning against African migrants. The last time I traveled to South Africa as a head of the Committee on Government Assurance, I was told by the commissioner, our High Commissioner in South Africa, that we have at least 1 million Ugandans in South of Africa. In those countries that make South Africa, we have about 1 million Ugandans there. I want to tell those Ugandans that we should learn not to run away from home because of social, political, or economic problems. We should seek to rectify those problems back home. Kati nga Baganda bagamba nti omuggo oguli ewamulirwana tegugoba ki ngo. Tetujja kuddukira mawanga malala olw'okuba ebizibu birika. Tuyiga okumaliriza ebizibu byaffe awaki awaka okusinga okulowooza nti tujja kunoonya greener pasture in other countries, because it will never be green in a foreign country. Ekitandise ogamba nti twefuulira amakampuni g'aba South Africa gali kuno, naffe tukole nga aba South Africa bwe bakoze ewaabwe. Kyangu nnyo okulowoozako bw'oba olowooleza kumpi nti gundi ankubye ewaabwe nange mukube eno. Naye katulabe eri South Africa abatulwanyisa abantu ba bulijjo. Aba South Africa be tulina makampuni agakozesa abantu baffe. Kati eri tufiiriddwa emirimu, abantu babakomyawo emirimu gye babadde bakola eri gituweddeko. Ate tugobe n'abali wano abakozesa abantu baffe, tujja kubanga twebonereza emirundi emeka ebiri. Ffenna tukkiriza South Africa kye bakola si kituufu. N'olwekyo ate naffe tetusaanye kugamba nti naffe tukole ekitali kituufu, kubanga ebibi ebibiri tebifuukamu kituufu. Nze kye ŋŋamba nti tukkiriza South Africa gye bavudde. Balwawo nga balwanyisa obusosoze bwa langi, ne batayiga kukola, nga balowooza nti bwe tunaamaliriza olutalo lwa apartheid ebintu bijja kuba birungi. Obwo bwe buzibu bw'okunyigiriza, nti eggwanga bw'oba onyigiriza abantu bateekebwamu endowooza egamba nti gwanyigiriza bw'ogenda ebintu bijja kutereera. Abantu ne batasoma nti ebintu tebitereera butereezi, era wabaayo okukola ki? Okukola n'okupakasa ennyo okusobola okuwangalira mu nsi muno emirembe. Abantu eri tebatulwanyisa kuba twagenze ne tubajjako emirimu gyabwe egy'obusawo, egy'obwayinginiya, egy'obwalooya, egy'okukola mu bbanka. Tuli eri tulwanira kasasi. Abantu baffe bali ba awusigalo, basawo ba kinansi, basamba booyi, basitusi ba migugu. Ate gye emirimu aba South Africa si gye balwanira. Naye ffe batwekwasiza bwekwasa kubanga babayigiriza mu nkula yaabwe olwa apartheid nti bo baakula buli kizibu babaako ekibinja ky'abantu kye banenya, kati banenyeza ffe. Kati naffe ate tetujja bafaanana nti naffe tukwate wano emiggo tutandike okugoba Abafirika bannaffe, ate nga Abafirika abo baleese kuno emirimu. Wakati gwe bw'ogamba nti no tulwane tuggalewo zi banka zaabwe kuno, tulwane tuggalewo kampuni zaabwe ez'amasimu, oba ogamba nti tulwane abantu baffe ababadde bakolayo baggwebweko emirimu. N'olwekyo nze ndowooza nti eyo enkola eyabo Mahatma Gandhi yagamba nti bwe tuliddira omuntu akugyemu eriiso naawe n'omugyamu eriiso, tulimaliriza ensi yonna efuuse y'abaamuzibe. Tulina kulaba nga tubulirira banaffe aba South Africa bakomyeyo enkola, naye nga ate naffe tetuteekwa kukola bwe tutyo. Ekirala nagende South Africa eyo
omwaka guli nensanga ambasada waffe naŋŋamba nti bannayuganda abali eyo mu South Africa bawerayo miliyoni namba. Njagala gamba bannayuganda nti okudduka okwaffe olw'ebizibu by'ebyobufuzi, olw'ebizibu by'ebyenfuna n'olw'ebizibu by'embeera z'abantu tekujja kumala buzibu. Eyo gye tugenda buli naku tujja sosolwanga. Bannayuganda tulina okuyiga okwefungiza, tulwanirire eggwanga lyaffe amakula, tulibeeremu n'emirembe, kubanga eggwanga lino ddungi nnyo n'okusinga eyo mu mawanga gye tukola ki gye tugenda. Tulina kuyiga kwevaamu, tutereeze ensonga y'enfuga wano, governance issue wano yetutawaanya, eggwanga lyaffe likole ki litutereerere. N'olwekyo ŋŋamba muganda wange oyo atandise kaweefube ono nti tozanyira mirimu gy'abantu baffe munange. Amakampuni ago g'ogamba ofubutula abaana baffe gye bakola. Kakati bali abava South Africa bafiiriddwa emirimu, ate nagino emirimu zino kampuni gye zitaddewo wano ate nagyo oyagala gitufe. Awo tujja kubanga abasirwa